akatambi akalumiriza Prince Omar ku by'omwana wa Grace Khan finally kafulumye. Tosetuka birindirire mu bujjuvu. Nga mwasuze mutya balungi mikwano gyange yonna gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza mawanga ag'enjawulo banange kyemukola I just don't take it for granted mbeebaliza ddala Katonda bansasuyemu ekisinga obulungi mu budde bwammwe bambi bwe mumala waneeno ng'ate muntegedde amatu mwebale nnyo mwabasubscribe nga buli lunaku abalaike nga mwe abakomenti nga banange mwebale nnyo mwebali eddala manya nze omumbejja Aisha Nassolo butereevu mba nkubuuzaako era mba nkwaniriza ate mu mawulire gaffe ate ge nkutuusaako essaawa eno yennyini wabula ng'ate tewerabira nti butereevu mbeera ate nkomawo nga nkuweereza nga nkuweereza nga nkuweereza kale n'olwekyo bambi subscribe nga gwe mukwano gwange neeyunzeeko olunaku olwaleero kubanga waneeno ofunawo amawulire gagenda maaso mu ggwanga lati Uganda ku celebrities baffe bonna aba wano sakati nabo abali wabweru w'eggwanga munaku ezimu tubeera nongo of course twebuulira ku nsonga ez'enjawulo naddala ate ensonga ezikwata ku bahasolazi n'ebirala ebikwata ate mu bulamu obwa bulijjo kale n'olwekyo munange subscribe nga tekaka akadde munange kyojja kwejjusa naye ngaate ebiriwo weno yennyini munaye bagamba nti mu Uganda olemwa yengomba ky'abaana gye bakozesa wali eri ku mukutu ogwa Facebook buli posti yonna gy'olengera ng'olengendolawo omuntu ataddewo komenti mu Uganda olemwa kwegamba kituufu ddala mu Uganda olemwa Prince Omar emabegako abadde yeegana ebintu by'omwana ono mbu era nze sibira nkona Grace Khan biki biki wabula munaye nga womanyi Uganda era ddala olemwa twadde tukyaliawo ng'ate mwana muwala atuteerayo ate wali ka audio ate ke yayogedde ne Prince Omar kugamba yamukubidde simu na recordinga era namwabya kugamba ngoli wana kubira simu nga mwine embozi gye munyumya nakwabya so Prince Omar wakati takyalina oyeeganira mwana kyekya amazima teyakyagala nti obafunise Grace Khan olubutonga ngendo balekerako akatambi mikwano gyange ngene maso n'okubeera ng'ate mubyewulirira kwabula it was a one night stand kwegamba bagenda mu kikolwa ekyo just kwesanyusa mungira ogendo mmuwulira munaye nga abyogerako ye teyamanya nti Grace Khan agenda kula kikufuna olubuto so yagamba nti nze omwana nali simwetegekedde n'akamu nali simwetegekedde era yagamba nti we yakimanya nti Grace Khan ali lubuto yamwa advise agende maaso n'okubeera ng'ate alugyamu emabegako wonna abadde yeegana nze sibeera nkona Grace Khan biki biki so munange bye byate bigenze maaso n'okubeera ng'ate bivaayo eruye yongera kubeera butereevu mukulekerako ogende maaso n'okubeera ng'ate omwewuddirirako naye gwe mukwano gwange mpuliriza essaawa eno yennyini omanyina agamba nti waneeno tufuna amawulire ng'ate we twewulirira kale n'olwekyo tubeera tuyiga tubeera twewulira ku bintu ebitali bimu mu mbozi y'omukyalo ono oba mu mbozi y'omukulu ono Prince Omar gwe nga gwe omukyala ampuliriza oba nga gwe omuwala ampuliriza kikyoyigamu oba kikyogenda okuyigamu nga sinnagikuteerako kankubulireko ku kimu ku by'oyinza okubeera ng'ate oyigamu nti nga tonnagenda mu nsonga za mukwano sooka weetegereza ani gwe ŋŋenda naye ye bannange kigendererwa ki kubanga w'otuukira okugamba nti oggyamu engoye weebake n'omuntu bannaye bingi biba bisuubirwa nga n'obulwadde wommwe obutwalidde otafuna bulwadde ogenda funa olubuto byonna byonna oba tobifunye then kati gwa alhamdulillah okitegedde then olubuto woba olwetegekedde kyekiba kisinga okubeera ekyamakulu woba tolwetegekedde awo nno oba ogudde mu kimu ttagali so munaye nga tonnaggyamu ngoye sooka weetegereze banaye baateekawo zino family planning methods birth controls kubeera ng'abantu bazikozesa gwe aggyamu engoye ng'omanyi nti nno toyagala lubuto bambi zikozese zisobola okubeera ng'ate zikuyamba then woba okiguddemu ng'ekitimba kikutte olubuto olufunye then kati it's you to decide olubuto ogenda ddugyamu oba ogenda ddusigaza woba ogenda ddusigaza nga nnyini lubuto alweganye then manya nti ogenda ddusigaza ku lulwo otobe makazi kubanga omusajja watuukira okugamba nti ggyamu olubuto kitegeeza takola kitalwetaaga gw'oba osazeewo olusigaze then manya gw'ogenda okutoba nalwo woba osazeewo ddugyamu era decision eyo manya either gw'ogenda kufa oba omwana afe so munange olina okubeera ng'obeera mwegendereza nnyo kye kino kye tuyinza okubeera ng'ate tuyiga mu mboozi y'abaana ababiri Prince Omar ng'ate ayina omuntu gw'ayogera naye byonna byonna byagenda okubeera ng'ate ayogera bambi nkusaba omutegere amatu wabula mu processing era omuwuliriza bambi ngenda kusaba baako n'ebimu by'oyiga naddala gw'omwana omuwala nti wemba munaye ngenda kwebaka n'omusajja nina okumanya nti wenfunira olubuto ayinza odwegaana okitegedde singa aba alweganye ogenda kukola otya onaaluggyamu onaaluzaala singa oba oluzadde olutegeke
ategedde ki kubanga omwana okuva wayingira mu lubuto paka w'omuzaala atandikira okubeera ng'ate kugamba ebeera expense ewedde emirimu so mukwano gwange olina okubeera nga byonna obitunda naye nga ngenda kuba nkusibula fona autoset kwangenda kuba ti nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo mangi ddala kankulekereko akatambi kano beera bulungi toseetuka. Okay. So nga nkubira gule omukulu essimu nga mugamba ate munange namwole gempulidde nangamba manyi munange kiki nali nkubira nkugambe nali nti okugamba kyabaawo so mukwano bambi mu mbeera nga eyo igwe nga nawe nga gwomunkiyinza kulekawo at least yali soose kwogera naawe okitegedde zigamba omuno omwana wo naamunandi mu budde obatyobati naye ate nzekamutondawo nzira kubanga kyekyona kyona kyekyawakwata twakikola nzi naye era essimu yandisoose okuvugira nzi ne ngamba munaye kunjakoni kiriwo kiniwo kiniwo kiti kati about that esonyiwa okusalamu ekirimi it could be nga yatya oba yapanikinga oba cause actually namubuuza nangamba I called him oba n'omuddamu bubi oyinza okuba nga wamuddamu bubi ayinza okuba yapanikinga okitegeera kubanga nange biyinza okuba nga byapaninga sorry kansooke nkubuuze gwe wagenda okukitegeera kyali ki like when was that it was I was like, Kakati Omar, you called Omar, eh? Kakati nze kyembadde nteesa nga nze tuli bantu bakulu si kyekyo olaba bino ebintu industry ye mulimu mwemanyi bulungi era nze kino kyensiba ngamba Grace mwewalanga nnyo ebintu ebyokukola amawulire amabi okitegeera naye ate ebyo ebintu ebyokukola amawulire amawulire oba mabi oba malungi omanyi wekiggweera mwekutuula ne muteesa ne mwogera okitegeera nabadde njogera naye ne mugamba you would agree on two things one osobola okukipinga oyo omwana oba myaka emeka naye nga tewali naakimanyi not even a neighbor or two you are bought tewali naasobola nakitegeera oba neighbor okitegeera yes so me I was proposing let's sit we talk we agree about kiki ekigendo like mu making a decision mu ababiri because it's all about making decision ife naye tunakira kumakina to making a decision mbulamu bwamwe temukisobola naye ate mwemutuula ne muteesa bulungi nnyonyonyo mye ino grace simubi grace awuliriza okitegeera nze sikumanyi nnyonyonyo but like on her side awuliriza bw'oba omukutte bulungi naye ate ayina effujjo bw'oba omukozi bw'oba omuleseeke like omulaga mbu bikibiki era still ajja playing that part because I know grace naye mulalumu eyo embeera so me was proposing how about we sit we talk we switch talk grace tulabe ekiddako okitegeera kubanga ebyo byemutambuza kati olaba kyenkugambye nti of recently was it yesterday but one abo bagundi bazze gye tuli simanya ba manager who are they to you they are nothing okay fine they are managers but they are nothing it's not your brand okitegeera nandibadde nsuubira either Omar oba Yomal o Jeff Jetuli oba Fetu Jejoli oba Grace ayogera oba ne brother okatola banganze we nkutwe esteem like chiunka kaseko have you got any call from Grace's friends Nanti katola Esther Yes this is ngena na ochi kobi Nango na jokobi de kule Nango ga yenye muka na ne kule cho embera jotonze una kiraka Omugamu no sigena ku portray ngira ba muno bakinati na nkubira wani dozi nange nobanga sounding ngalicho bakya nkubira mu mbira jonta tum that nange chifunye out of suspense Nemugane mnango naso ne oba mnango ba kuite mu direction choba direction chinati chengeza ku kama kale chino chizze Katochiwa nga chizze muna tuze kutusa ko chikwana na uli mutu mukulu kwa kwa chitulo ndoko oyi na chosa ze um Exactly okitegeera kubanga olwedde ye aba masasala nkomukyala kakati nangamba
umwana umwana ngenda muzala umwana sinagiza nti byokujjamu olubuto era nyana kuvaana wauko namugamba kati olaba munnange sinala sina buzibu munange na disisoni yagyokoze nate munnange kumanya nawe okisaziza era nga nawe osazizawo nga omuntu kuomu era nginakikulegera nga omuntu nga gwani omukwano munnange tekiriko olutesa lwange era singa saba kiwaddeko oluteesa lwange omunnange wanalingambye amunaye omuntu kati omaga okuteesa kwo gubadde ki okuteesa kwange munnange mukwano namukola essimu nemugamba munnange you know that if it's something that has happened unexpectedly kubanga ekikyokubanga nze kulenze wakati we nange tewali mukago si mukyala wange si muntu yenna yenna gyenda ono mugamba munnange nga wekibadde omunnange there's an option of giving you my option is that if we can abort that kid I can give you guidance to that next quarter kanya babiri ate era nokuba muza process era munnange atujja kubeera munnange ojja kiyita muzira nankinye olina okuwa obuyambi nja kuwa obuyambi bwenjo okusobola nga nze that's good ngaokuwa obuyitemu nga gwe kubanga nze kyenyiza kugamba esolaba oyo omuwala oyo mukyala mukulu she knows her target she knows her word naye ate kino kinamugambye nga nze nga munnange omwana nga yenda wasazeire omuzaala ku bbali omwana wange waku bbali nakimugambye nga yes straight out through so like I would give you guidance mubyokuzaala byobaki kemalinawo nenkwano nange noyita mu mbeera yo nga ki anyway byonna bibeerawo that naye kati me nze nga nze nkutta essimu eno okukubira nga ne Grace siri naye owulira lwaki ngikutta okukubira first of all manya alampulira esaidi yo okitegeera naye ate kiyinza obutagwera ku simu how about we meet nga ne Grace waali olaba bino ebintu nze maneja wo yazze simanya maneja wo yazze Grace naŋŋamba nainviti nga kwaba abantu ne tugenda cause we have a brother still actually ndi naye ne mugamba brother ina ŋŋamba nedda actually nze nasose nobigana ne mbagamba oyo maneja maybe manager bikoma eri mu ndongo okitegeera bino ebintu byetwogerako sibya music okitegeera it's not about industry kyakuteesako singa ekintu munnange kyabaawo kya bulungi omwana ono munnange negulesi kenyini agenza omutondawanaomwana nga kimanyi kigema causing interference kigenda kukontaganya kyandibadde kya bulungi singa munnange omwana twagamba munnange omwana namuwa olubuto nga lwakwagala sikyakwagala okitegeera amazima genyini you can't force me that kid even if it's to be the deliver but that's not forcing nogansanga omwera omwana azaalibwa esera amazima genyini omwana mukire kunze okitegeera sagaangamu kyabulimba tis the vivid thing that is there sikyanadde kyakuteesako kyabulungi nga watukyandaddemu bakumanaga oba muntu yenna singa munnange simu wakati wange neguru yabadde munegamba munnange twakikola ekibaawo kiteeseko gundigundi kikirewo kinewo kinewo ekita ekitegeeza manager gwe wamusindise manager samusindise and I think it was the operation and the fire that is caused in the team did you know about him meeting us asabitegedegera ngiwuddeku kuyaye ogwankubidde essimu nobintegeezaako right now okay kubanga nze namalesa okuganeggwe nemugamba ndikule nangamba agenda kuvaawo nenaku ezimu ebyo nga munnange nabitatiza ku next chapter nga nabyesonye naye nkenyini kakati what is your proposal like what do you propose esther olaba amazima genyinikati kanjogere nga unayogera ne mukwano gwa yogera nga yogera ne mukwano gwo actually yogera nga yogera ne muganda wo Because nze sikukubidde mu bintu mbuki siri munnamawulire I'm not about ebyo bya industry yamwe sibiriimu njogera nga muntu wa famire namawulire njogera mazima esola mukwa this is a situation where a dude and a lady bameeta ne bagamba munnaawe tusisinkana naye kikiwaddewo kya ssanyu nekizaala kikizadde esomo nomale simusuubira tali munaku pulaani zange okitegeera
Wangira mwana kina causing interferences nyingi nyo. Like situation ni kenye migura ya yamwetegekede. Ngura inzo kwanga yeta mwetegekede manyifa abawala eh. Oyinzo kwanga tewetegekede chintu. Naye olokuba nti obeero yagala omuntu, you can take a decision, that's one. Echo kubiri. Oyinzo kwanga toli ready to abort. Manyi olaba ebintu bya abortion eh. Olaba abantu abasinga abalabanga abayaye. Neti baba abayaye giving an example. Me when you see me, oyinza olowooza ndi muyaye nnyo. Naye ate ebintu bya muyaye sibirinaamu, owulira eh? Kati ebintu bya abortion ebyo nno kankugamba omuntu okkeera ku makya n'agamba let me abort. Aba muyaye nnyo. Cause abortion it's either you to die oba omwana okuvaamu. I'm being real to you. Cause nze mbaddeko mu baana, nze nina mikwano gyange, nsina mikwano gyange wabula ne ba aunti bange nga bageze ne ba aborting. I lost my aunt last year, yali akola abortion. I lost a friend in 2018, yali akola abortion. Okitegeera? So ebintu bya abortion biba byakwewaayo, ate sometimes kibeerawo nga omuwala mwennyininnyini yabadde talwagadde. Okitegedde? Kati omuwala singa olabanga omago oli mukumpa version yo, singa ebadde ya Grace Goloza. Grace yali kusabye ne sente ezikugamba muno kagenda alugemu. Anti kataba yola esto la ba. Era singa kule kwa kuzisa era ni zimwona njengeza kugamba. Uno mwana kati kunyanga ngali kanungulira perspective yanga ona nyanya mukwano kwa. Umwana yangu tuko mwana yangu tuko kusimsubira. Kwetera kemba zima. Atela munange edisione ila ne yabya enabya uli na noka. Wakala mulo kat example yekwa mulina noka mpa omange na muza. Era munange azi wabanga ze nja kugamba era munange azi but man just know that kid is here wawewe era nja siganye musikira muwa kuyana obyange nja muwa ngazi wenjo sokola nganzi mwolo mba muwande nila umwane ilo nja mula vila ngeyo koko mkono nila tu ni wakitende kuri ya kula denga amba oh umma don't be worried because me I don't want anything to happen to your career. I want to protect your career. I think nangi jimanyi kula masa nga jimanyi kasaidi ya katonto si mtu kwe manye na mnangi la mna ya gamu na wangu kumusa nyao wa kula choba chizibola if at all yoga na evulu nyati cheshengezi zako kugama chulaba Grace eh? Grace mulalu ye nga ye like so mulalu buno eh na ye mulalu buno kugama chino uono wankuba mukuba ono wankola mukola ono wankola webati.